This is ITV Uganda. See your dreams. Hallelujah, Mukama Yebazwe. Good morning, ladies and gentlemen. Fema Tabaaro, Pastor Moses Tabaaro, ni Pastor Judith Tabaaro. Twebaza Katonda yamukisisa nga tuli balamu. Butereevu tuli mu mpewo za ITV, iMedia. Fema Tabaaro nga bulijjo. Nga tubanjula programu yaffe yetwatandise olunaku lwajjo, Amaanyi, Agali, Okumanya, Katonda. Basibu ne banyabo twebaza Katonda, atukoze bulungi obutagambika. Nabukisa nga tuli balamu olwaleero. Abantu bangi abatagambika, abantu bangi abatabalika, tebasobodde kubukeesa nga balamu. Amalwaliro ag'enjawulo mu ggwanga ne mu nsi yonna gakwatiridde abalwadde bangi nnyo. We njogerera abantu bangi abaafudde be baziise olunaku lwajjo, be bagenda okuziika olwaleero. Ffe twebaza Katonda nze naawe nga tukyali walamu olunaku olwaleero. Haleluya, Mukama yebazibwe. Kanyanirize mukyala wange Pastor Judith Tabaaro, naye abalamuseeko era oluvannyuma tugende mu kigambo kya Katonda nga bulijjo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amina. Shalom. Mukama omulungi yebazibwe nnyo. Yebazibwe nnyo. Twebaza Katonda olw'amakya ga leero kubanga Mukama akukeesezza nga tuli balamu. Bayibuli egamba nti akuuma Isirayiri tabongoota ate era teyeebaka. So tetulina kye tuyinza muwa olw'okubanga tuli balamu okugyako okumwebaza, okumusinza n'okumutendereza. Mukama yebazibwe. Yebazibwe nnyo. Era twebaza Mukama ku lulwo gw'atuwuliriza, twebaza Mukama ku lwa buyikwe, twebaza Mukama ku lwa byonna. Munzikirize kansabe nga twanjulayo ekigambo kyaffe eky'olwaleero. Katonda Kitaffe, Katonda Omwana n'Omwoyo Mutukuvu, tukuwa ekitiibwa olw'amakya ga leero. Tukugulumiza gwe yabaawo era akyaliwo. Bayibuli gwe kweyogerako, oyo wa Alfa, oyo wa Omega, oyinza ebintu byonna. Sebo tuli wano maaso go ku lw'abantu bo, ku lw'ekitundu ky'ebuyikwe. Tuzze Kabaka wa Bakabaka kubanga Bayibuli egamba watambulanga ng'okola bulungi. Naffe mukwano gwange ssebo, eddoboozi lino gye likoma, leka wabeewo obulungi wo bwe bulabisibwa, leka wabeewo ennyumba esanyusibwa, leka wabeewo omukazi oba omusajja aseka enseko, leka wabeewo omwana oba omukadde akusisinkana. Ekigambo kyo kibe kiramu eri buli anaakiwulira. Ekigambo kyo kibeere kiramu Mukama eri omutima ogwo gweteeseteese okulisiivinga. Era Kabaka wa Bakabaka nsaba Omwoyo Mutukuvu amaamire ku kyo Mukama nga tugenda okibuulira ssebo, wabeewo awonyezebwa, wabeewo asumululwa, ekitundu kisumululwe mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Amiina era amiina. Haleluya. Mukama kumukisa Pastor Judith Tabaaro. Haleluya. Baletuze n'ekigambo kya Katonda. Bayibuli egamba ekigambo kya Katonda maanyi, ekigambo kya Katonda nyondo, ekigambo kya Katonda ddagala, ekigambo kya Katonda kisumulula. Era nzikiriza nti buli agenda okulira ekigambo kino togenda sigala kyekimu, kubanga ekigambo kya Katonda mulimu amaanyi gonna agakusobozesa okuva w'oludde, agakusobozesa okuva ku kidiba, agakusobozesa okuwona, agakusobozesa okutwala ku levu endala. Aleluya. So kansabe omwami wange agenda kusomako mu Luka, weewaayo ekigambo kye tuteeseteese olwaleero. Amaanyi agali mu kumanya. Ne wano waliwo abantu abaamanya bannanga ebintu ne bikyuka. Mukama omulungi ebazibwe. Aleluya. Amaanyi agali mu kumanya Katonda. Luka essuula 19 tujja kutandikira ku lunyiriri olwabiri mu mwenda. Luka essuula 19 olunyiriri 29. Mukama yebazibwe. Amina nyo. Bayibuli egamba nti awo olwatuuka, bwe yali ng'anaatera okutuuka e Besufaagi ne Besaniya ku lusozi oluyitibwa olwa Zeyituuni, n'atuma ku bayigirizwa be babiri ng'agamba nti, mugende mu mbuga eri mu maaso gammwe, bwe munaayingira omwo
munaabu mana bendogoyi nga kusiridwa okuteba kawanga ko muntu mukusumulule mukulete. Aleluya. Amen. Oyo Yesu mukama yebazibwe atuma abayigirizwa be nga naffe jjo bwe twakweyanjulidde nti munaye twajja muno nga tetulina kwe tumanyimu era twajja tubuuza buyikwe nga Katonda atutumye okujja mu buyikwe okuvaako be tusumulula. Tetuli eno ku lwaffe, tetuli eno ku lwaki, naye tuzze ku lw'omulimu gwa Mukama. Ekigambo kyetuliko tekisoose ku mulembe gwaffe. Ekigambo kyetuliko ne Yesu ng'akyaliwo buliwo yatumanga abayigirizwa be ng'alina abantu b'asaasira, ng'alina abantu b'asaasira n'agamba mbakoze ntya, Mukama yebazibwe, n'agamba nti mugende mugusumulule. N'olwaleero tukkiriza waliwo omukazi agenda okusumululwa, n'olwaleero tukkiriza waliwo omusajja agenda okusumululwa, waliwo omwana agenda okusumululwa, waliwo omukadde agenda okusumululwa, buyikwe agenda kusumululwa mu linnya lya Yesu, era buyikwe agenda kulaba ekitiibwa kya Katonda, kubanga Bayibuli eyogedde n'egamba nti mugende mugundeetere. Obusibe olwaleero tuyinza okwogera ku kigambo nti bw'omanya Katonda obusibe bw'oliko obuvaako. Yesu yebazibwe. Abo bwe baakusibira ovaawo. Buli mwoli kuliwo ekyama ekiri mu Kristo, obusibe bwonna bw'obadde otambuliramu butandika okubeera nga busumulukuka mpola mpola, ogenda okulaba ng'ofuuka ow'eddembe. Amaanyi agali mu kumanya Katonda, bw'omanya Katonda ogenda okulaba ebintu nga bikyuka. Endobo yali nsibe Bayibuli bw'egambye ate nga kye kituufu, naye Yesu n'agamba mugende mugundeetere. Olwaleero okusabira mukazi kwe musajja kwe, awo olwakusibira omwoyo wa Mukama akusisinkana oveewo, awo olwakusibira leero ovaawo mu linnya lya Yesu. Oyinza okuba oli muwala mulungi naye amazima gennyini nga tofumbirwa. Oyinza okuba bizinensi yo wagitegeka mulungi naye amazima gennyini nga tewali bagula, naye ate ng'olaba oli atategeka mulungi amazima gennyini olaba abantu basimba layini. Mukama yebazibwe. Twogera ku kiyitibwa amaanyi, olwaleero tuzze n'amaanyi ga Katonda, tetuzze n'amaanyi gayiriza, ago tetugalina, naye twoliko okugaza omwoyo wa Mukama leka zisinkane bulamu ekyamagero kibeewo. Tuzze n'amaanyi ga Katonda gatuusa ebintu, tuzze n'amaanyi ga Katonda gayimusa abanyomerwa. Obadde onyomerwa, obadde osuzibwa, naye Mukama akukyusa. Obadde awo ng'olinga ategasa, naye Mukama akuteeka kulevu ey'okugasa. Bayibuli eyogera n'egamba nti ebyamagero ne bikolebwa abantu ne basanyuka ne batendereza Katonda. Akasijalo kakabiso bani wanga tutwale abantu abamu tebusobola kusigala nga bwe babadde, abalina emirimu, abakola ba bizinesi,
driver ba taxi abavuga boda boda abatemi b'ennyama abatunda ebyennyanja abakyala basiika chips abalina saluuni abasuma bali mu kitundu tubasabira mu linnya lyesu Katonda bakulaakulanye Katonda abayimuse Katonda abalwanira entalo mu linnya lya mukama waffe yesu Katonda alina amaanyi Katonda asobola Katonda ayinza nnyo okusinga bw'olowooza Katonda ayinza nnyo okusinga bw'osaba mu linnya lya yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu Padre akulangirira emirembe gya Katonda egisukubye okutegeerwa kwonna gireere okulamu bwaffe gireere okulamu bw'abasajja n'abakazi njagala okusabira abakulembeze kiraman LC wano nsabira tawuni kiraaka nsabira meeya nsabira depute meeya nsabira diso nsabira RDC nsabira OC polisi nsabira abakulembeze bonna mu linnya lya mukama waffe yesu member of parliament eyakalondebwa abaddewo tubasabira mu linnya lyesu Katonda bakozese nsabye promotion eri abakulembeze ba gavumenti basabire okulaakulana Katonda abakule abakulaakulanye babakuze mu bizinesi babakuze mu mirimu gyamwe mu linnya lya yesu mwebe ekitiibwa kya Katonda in Jesus mighty name halleluya mukama omulungi yebazibwe njagala okutumira aba truth of God's word international church abali eganda nansana abantu laba ku YouTube olwenoku olwaleero tubagala nnyo mu linnya lya mukama waffe yesu omusumba mutesa sra henry apostol henry tadeo n'abakyala abamu n'abakulembeze b'ekkanisa yomwena netwaleseeyo tubatumidde mu linnya lya yesu bw'oba ng'oli mu kibuga e Kampala otulaba ku YouTube tutamana kujja wiibwe wamu ekkanisa yaffe eriganda nansana okyamira kujja erina n'oyongera mu maaso ku polisi y'eganda wokirira wansi waliwo ekkanisa nene bagita truth of God's word abaweereza gyebali okyayinza kukyamayo n'olwaleero ekkanisa ebeera nzigule bateeka okusabira bateeka okukansolinga ogenda kubona mu linnya lya yesu. Thank you for watching ITV Uganda. You can watch all our best videos on YouTube and Facebook. Simply subscribe to our YouTube channel ITV Uganda and see your dreams. On ITV.